Mary Karrock Roots yaweereddwa ekifo ky'obwa minisita w'obutebenkevu mu ggwanga ng'ono aweze okufaafaagana n'abo bonna abeenyigira mu butabanguko bw'omu maka. Agamba ebbanga ly'amaze nga minisita w'ekikula ky'abantu akizudde nti obutabanguko mu maka bukwata kisooka mu mize emibi egifumbekedde mu ggwanga ng'ekiviiriddeko n'abamu okuva mu bulamu bw'ensi eno. Agamba ekibonerezo ekigwanidde ababaka basanya abaana abato kyakuttibwa era ng'awera okuleeta etteeka erigenda okulwanyisa omuze guno. Abo bonna bwe banaabakwata nze bino ebyokubatwala ebuzira nsimanyi bamaleyo emyaka esatu balyoke bebeeyo nze ebyo sibikiriza mu beetaaga lusasi babiire ddala mu nsi kubanga bwe banaavaayo mukomera ebyokuwulira ebyokunoonyereza bya biraga nti omuntu ng'oyo gaavaayo ajja kuddamu akwera ebintu ebyo. Ono era ayagala gavumenti eteekewo omutima gw'ensimbi mu mbalirira y'eggwanga eri abakyala basobole okufuna ensimbi kuba ensangi zino be bayimirizaawo amaka nga kw'otadde n'okuweerera abaana. Gavumenti nga tuli mu minisitule ya genda tuteesezaawo nti wabeerewo kye tuyita Women Enterprise Fund. Gavumenti eteeke mu mbalirira y'eggwanga eteekemu esente ezinaaba nga ziweebwa abakazi ezinaaba nga ziweebwa abakyala zibayambe mu kukola bizinesi. Ate bo abakulembeze b'abavubuka mu kibiina kya NRM batendereza omukulembeze w'eggwanga enkyukakyuka ze yakoze naddala mu kifo kya minisita w'abavubuka nga kino kyaweeredde omubaka akiikirira abavubuka Evelyn Anite. Twagala nnyo okusiima pulezidenti okulaba nti no ataddemu obwesiga Honorable Evelyn Anite yamufudde minisita w'abavubuka. Ffe tulina okusanyuka kungi nnyo ng'abavubuka oba ng'abakulembeze b'abavubuka olw'okulaba nti no bannaffe mwanyinazi Honorable Evelyn Anite ye minisita w'abavubuka. Bagamba nti ono bamuyinamu essuubi lingi naddala mu kutabaganya abavubuka mu kibiina kye mwava. Buno obwesiga obwataddemu abavubuka naffe tetugenda omuswaza ate nga twagala okuddamu okubuulira eggwanga wamu n'ekibiina kyaffe ntino ngefe ng'abavubuka abakulembeze b'abavubuka tugenda okubeera nga tuwagira pulezidenti waffe abeere nga tawali n'omuntu yenna amwesimbyeko. Nachanzi Hasfa, WBS TV.